bwe tutuuka mu mateeka n'ateekako seremoni zaakyo. Weetegereze nnyo embizzi kituufu eyawula ebinuulo naye tezza bwenkulumu eyo tolya. Okay, mu mateeka embizzi bagikoze eki? Before mateeka bagikoze eki? Mu New Testament baagigaana oba baagikkiriza? Wanyi? Kati yo lwaki taifu tebagikkiriza? Ekibuuzo nzikugana ekintu kiremye okutegeera. Embizzi mu ndagaano enkadde, embizzi before nga amateeka tegannabaawo, batugambye tugirye. Wadde tezza buki? Buli kisolo kikole ki? Bwe tugenze mu Leviticus chapter 30, eri 13 oba 11, chapter 11, Mukama n'alula enseenene ezo kati zo temulya kubanga zikola bwe ziti. Akamyu nako tolya kubanga kakola bwe kati. Kakati ate emmale tolya ne ssemutundu tolya kubanga terina maki? Magalagamba. Embizzi wandigiridde kubanga eyawula ebinuulo. Naye olw'okuba tezza bwenkuluma naye tokola ki? Ago ge maki? Amateeka bagatadde ku ki? Ku nnyama. Kakati omulembe gw'amateeka gwonna teri kulya ki? Mbizzi kubanga tekola ki? Tezza bwenkulumu. Teri kulya mmamba kubanga tekola ki? Okay, kakati tugenze mu New Testament, tuyise mu bannabbi ne Musa tugende mu New Testament. Kakati embizzi tulye mu New Testament oba tetulya? Tulye? Naye yo tithe tetuwa. Setaani ali mu nsi muno. Sincerely, Setaani ali mu nsi muno. Ebintu byonna byensomesezza mubikkiriza nti byayingira mu mateeka ne bigavaamu ne bigenda mu New Testament, tusigale nga tubikola okujjako tithe. There is something wrong somewhere. Sincerely, kubanga embizzi bwe yatuuka mu mateeka ne bagiteekako obuki? Zezino Olukaga mu 13. New Testament Yesu bwe yajja n'azikola ki? N'azidirya. Kaka tugende ku tithe. Tithe kyali kimu kya 10. Eyakigamba Ibulayimu okukiwa musooke mumumbulire ani yamugamba nti kiwe? Yakiwa atya? Kakati olwaki bwe yakiwa Melchizedek yamuwa omukisa? Because the Bible says, and Melchizedek blessed Abraham. Lwaki amuwa omukisa ku kintu ekifu? Simanyi yamugamba kukiwa. That's why we give tithe not according to the law but according to conscience. Yes, because tithing teyatandikibwa mateeka. Eyasooka okugiwa simanyani yamugamba nti giwe. Ate bino bwe mugamba musimanyi tithe